Kale, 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 olunaku olwa leero nkwaniriza nnyo ku Uganda Leero Media Channel. My name is James Katz. Era nga bulijjo okubanga nkutuusaako ate ebyokya, jjukira obisanga ku channel Uganda ya Leero Media Channel. Era nkusaba nga tetunnagenda mu byokya ebyolunaku olwa leero, obeere nga osubscribinga mugandange oleme kubeera nti ate osubwa ebiba bizzeeko mu maaso awo nga tubitaddeyo. Olunaku olwa leero nandyagadde tubeere nga tulaba nate ku bijjujjuru ebikyala, abakyala abayimbi bo nga bo be banywedde mu bannaabwe akendo olw'okubeera ne figa eza kabi ko wamu n'okubeera ate ne buti ziri zennyini eziriko ze baalagira. Anti James Katz, nze nkiteereddemu okubeera nga nkikutuusaako olunaku olwaleero. Abaana bano wammanga balina ebintu kankati okusinziira ku mukutu gwa Insider. Insider mukutu gwa Uganda wano, era nga mukutu gukuleetera ebyamawulire, gukuleetera ebyobufuzi ebikwatagana ku business, ebikuleetera ebikwatagana ku sports, so wamu ne special reports. Gukuleetedde abakyala 20 abakyasinze okubeera n'ennyuma ennene, ng'era omukyala asooka mu kifo ekisooka bakuleetedde Ice Kiba. Nawo Ice Kiba guzze ne gugamba nti Ice Kiba ono mukazi muyimbi, era nga kinajjukirwa mwaka gwa 2018 ye yakola akayimba ne mwana mulenzi Jose Chameleon akaali kamanyiddwa nga Sweet Bobo Kamanyi, nsaba kakunyumire naye nga bolaba ebifaananyi ebigenda mu maaso mwana muwala yabala ennyuma. Kankati ali mu kifo eky'ennamba ey'okubiri ye mwana muwala w'enenwagi oyo teri atamumanyi, omwana alina emabega sukulaba omwana alina emabega. Kankati ali mu kyokusatu simulala ye Desire Luzinda. Desire Luzinda ono kinajjukirwa nti ya trendinga nnyo oluvannyuma lw'omwagalwawe okujjayo ebyali mu kisenge n'abikuba ensi yonna n'ebiraba. Munnange n'ataswala nakyo bambi, n'agenda maaso n'afulumya akayimba akaali kakakasa ddala nti kituufu alina ekitone, era nga yakugamba n'okugamba nti alina zaabu munda. Ali mu kifo kya namba 3 mu bayimbi abakyasinze okubeera n'ennyuma. Nsaba wekanye. Kankati ali mu kifo eky'ennamba 6 simulala, bamuyise Maureen Nantume. Onono akuyimbidde obuyimba bungi ng'ali mu Eagles Production, nakubira kano nakubira kali, wabulanga okuganja mu bafans na yonna gy'abazze si kirala ke kabinake omukyala alina buti bannange. Kankati Stacia Mayanja najja mu kyokutaano naye nga mwana tu n'omuyimbi Anti Rickman yamuyimbako bannange aligendo ddoyo yemabega. Kankati ne bakuleetera Rahma Ali. Rahma Ali nono awereza ku TV gye bayita UBC, yakuweereza emikolo n'embaga, The Wedding Show, mukama yamuwa anti ebintu obiraba. Ne bajja bakuleetera wano Catherine Kusasira. Hey, politics aside, Kusasira has things now. Look what the beauty, look what the thingy. bannange kakati Rema na makula naye najja
nadirira Sheba karungi. Sheba karungi nadirirwa Mutoni Fia. Nehinge bintu bya mwana tu. Yebaza Allah. Niwaja omwana muwala omuto music industry. Ajatiwa aji Vivian Tendo. Aline mabega matendo. Hei. Kankatira wa Mary Butter. Na ye. Na gamba. Nangeni na u. Aha. Kankati Mary Butter ango mutadde. Tulina Serena Butter. Na ye aline vya kabi. Ila netukuletira Angela Katatumba. Netukuletira Karon Nantongo. Lydia Jasmine na ina agoverida. Ngera ya sembye kulukalala. Havana baline bintu. Nkusaba bwa mbanga sirina gwenjogeddeko. Aline bintu ebyabala. Nkusaba mukomentinge wansawo. Era nkusaba subscribing ene ku channel eno. Twongere okubanga ate tusima tukola report ezenjawulo n'okuleetera amawulire aganyuma. Ku channel eno yoka Uganda ya Leero Media Channel. Nange James Katz. Nkwebaza okulaba, nkwebaza okutugoberera. Bira bulungi nsabye engulike eno. Mwana tu ebirenga ekunyumira mu ngeri ey'enjawulo.